atena te mukwano gwange nkusiima byannyo olw'okuba nti weewaayo n'okkiriza okutambula ne muzzukulu wa Kasujja okulaba nti nkutambuza muwange ne tusobola okuba nga tutunuulira ebintu bingi nyo bityo nno mukwano gwange ebibadde gwe gy'otabadde physically naye KSO tuyamba n'esobola okutuukayo naye gatuleetera gonna agabeera galiyo kale katumale okuyingira ku ggwanga erya Russia tumale okwolekera ekitundu ekimanyiddwa nga eky'ekurusiki nayo tutegeere mukwano gwange ogubadde katumale okwolekera mukwano gwange ekurusiki otegeere reserve force ey'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine abasajja bakulu gye batuuse okubanga bayisaamu eggaali ajjajjajjajja ekurusiki si birungi ebyaddala katukkirize tugaane musajja wange Nathaniel Gobe yadde ebiro bino weekweka kweka naye katukkirize nti amagye ga Zelensky ebitundu eby'ekurusiki si birungi eno Zelensky yagamba kimu eyo tugenda kulemerayo teri kuvaayo amagye agali ku ground gagamba omuliro wano nga mungi mu kusooka byalinga ebinayangwa naye kati omuliro ate gututabuseeko katwolekere omanye ensonga ngonzi medi nkulamusizza wonna wolikyali wange ogamba otya abasajja bange abanyambalala mugamba mutya bawakajara kasimus kone Zaidas Music agamba tya muhumu za misachi muri mutya bali wabweru w'eggwanga batwa amagambo side wali mu South Africa ojja kundabira nyo Dawson Budings akone Semwanga Musa banabula ya mugamba mutya agenda wali e Norway wali omusajja Adam Emurens tamaro ogamba otya kakati nnolaba musajja wa Kabaka Pontale abe Boston bonna bandabira nyo mukama wange bali batya basajja ba Kabaka ba Lauben true philosopher jaggo mukolo sofa abali Canada mbatumidde nnyo abali ebutuluki mugamba mutyagali wango abakavuma Abdul Karim gwanga lya Japani kananyini waka batambuze abakyala kati batoma twerabidde namwe usharifo badotya ani wamma ogamba otya nansubuga Aisha muzira mamba ya dobulabula nnyo mami wange nakisitu nawe ndudde okulaba kakati Fatia F abatumidde jali ebufalansa nze nenumba ebitundu ebyekurusiki okusobola okubanga lwakiri mukwano gwange ndikuviira ku ntono osobola okubanga otegeera ebintu entambula nga gye bikyatambuddemu nga amagye ag'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine obudde buno gali mu kukaaba gali mu kudaaga kubanga omusajja kyali mu kubanga gakola ekyamazima kiri kye bayita ekyajabo abasajja bongedde okutunnyonnyola the situation in a Kursk region is extremely difficult embeera mu ttundutundu lino ekyamazima si ya bulijjo embeera si ya muzannyo embeera ya kasandali nga amagye ag'eggwanga era Russia gongedde okuteekingana te advantageous positions eziviiriddeko omusajja ow'eggwanga erya Ukraine okwongera okubanga aluzinga obulio mukwano gwange nate amaanyi saako obulio n'obusobozi okuddamu okuinfiltratinga any other regions eziri mu kitundu kino mukwano gwange ekyomumaserengeta ag'eggwanga lya Russia wano wetulabidde abajasi 37 battiddwa reserve force gwanga lya Ukraine ebimotoka ebirwanyi armored vehicles ibadde 17 ebyo nabyo omusajja w'eggwanga erya Russia abiyisizzaamu eggaali eyalubaluba bino byonna byenkutegeeza mukwano gwange tubibala okuva olunaku olwajjo ku ssaawa z'abaddenga nnya ez'okumakya jjonga ennaku z'omwezi 5 mukwano gwange omwezi ogw'omwenda kati bugenze okukyanga ennaku z'omwezi 6 bino byenkutottolera nga yembeera baana baliwo wali eri mu kitundu eky'ekurusiki Ukraine gye yatanula okubanga bweti etongoza ebikwekweto biri mukwano gwange ebyakatawi naye egamba nti naffe omusajja omu Russia leka tumutuuzeeko akazita alituuka okubanga bwati yejjusa ekyamulumbisa ensi yaffe abasajja ab'eggwanga ya Ukraine bagezezzaako okukola ennumba za mirundi ena mu kitundu kino ekyekuruseke naye era na zino abasajja b'eggwanga erya Russia basobodde okubanga mukwano gwange bazirinnyamu egere bano basobodde okuba e Ukrainian hardware wamu ne manpower reserves in 16 settlements era nga n'ebitundu ebiriko mu Ukraine mambuka gamba nga ekyesumayi kino nakyo njagala nkutegeeze nti omusajja omu Russia bwakola ennumba kati mu bitundu eby'ekurusiki n'essumaayi kati ate bamutwaliramu olw'ensonga amagye ga Ukraine agasavinga kati ekurusiki munda mu Russia munnange gasimbula kuva eno essumaayi n'olwekyo essumaayi n'efuuka obulio mukwano gwange sitationi etuuka okubanga bwetu yeriikiriza ebitambula ekurusiki kale nno y'embeera gye tugenda mu maaso n'okubanga twogerako bwe nkutwalira ddala mukwano gwange mu bisenge by'amakolero g'entalo eri mu kurusiki gye batulagidde wano battle group north
ekibinja ky'amajja g'eggwanga erya Russia nga kiwerekeddwako endege mu bbanga bikompola ku ttaka basobodde okufaafagana n'amagye ga Ukraine mu kitundu kye bayita Matyevuyika, kye bayita Ogovuka, Malaya Lokiniya, Cherkaskoye Perchinoye, ebyo bitundu ssebo omusajja owa Ukraine abadde agezaako okubanga bw'ati abitajitinga. Wabula endege z'omusajja mu Russia ze zimututte kiyumba n'agwa ne zitamuganya kubanga bw'atyo yeeyongera n'enteekateeka namutayiika eyo eyogezaako okulaba engeri gy'asobolira ddala okubanga bw'atyo mukwano gwange alumbagana ebitundu bino. Abasajja ba Ukraine era bagezezzaako okulumbagana ekitundu eky'eboruki n'ekyekamishevuka wamu ne Mariyevuka era yonna omusajja mu Russia n'atuuka okubanga batutte embirimbiri kiyumba n'agwa todda kuno y'embeera bw'etyo muno mukwano gwange gye tulaba. Kale wabaddewo ebibinja by'amagye ag'eggwanga erya Ukraine gano nno nga gabadde gatambula n'ebyokulwanyisa ebyamaanyi ebimu ng'ebadde emmotoka birwanye mu bitundu bino bye ŋŋenda okubanga nkunojjulira. Kakati omu Russia n'alyoka akwata ku kye bayita artillery n'alyoka asukuma dduuli n'asukuma endege bino nga bituuse okubunyisa emiwabo amagye ag'eggwanga lya Ukraine. Kankubuuliremu katono nnyo ebitundu bino wuliriza buwuliriza ne bw'onooba tobikutte naye ggwe omanye nti bw'otuuka mu matwale gano mukwano gwange ag'ekuruseke ebitundu bingi kati Ukraine byebadde egezaako okwagala okubanga nabyo ebiwunyirizaamuko ku nnyindo za yeesobola okulaba butya bw'eyinza okwongera okubanga esoomooza abasajja ab'eggwanga lya Russia. Ebitundu ebyogerwako bye bino okuli kye bayita Apanasovuka, Boruki, Vishnevuka, Viktorovuka, Gorodeyevuka, Goyevo, Ivachikovskaya, Kosisa, Lubimovuka, Marutomovuka, Malaya Lokiniya, Moyivo Ivanovuka, Novaya Sorishina, Olovuka, Obukovuka, Sinagositi, Wamune Yuzine. Ebyo nno jabisanga mu tundu tundu erya Kuruseke. Amagye ga Zelensky ssebo gigagezaako okuba nti geetonderawo embeera eraga nti bakyayina embavu okulumbagana omusajja jowe gwanga erya Russian Federation. Mukulwanagana mu bitundu bino mutulabidde Amadi personnel carriers APCs 2 ezo zikubiddwa, Amadi combat vehicles 13 zikubiddwa, artillery pieces 2 zikubiddwa, emundu y'omumerika ekika kya M270 MLRS multiple rocket launch system ezo nazo abasajja bazikubye. Multiple launch rocket system zikubiddwa ne electronic warfare station shone emu ekubiddwa ne mmotoka endala zibadde 12 ezimu kuzikozesebwa okutambuza amagye ga Zelensky naza abasajja basobodde okubanga lwakire mukwano gwange bwe batyo nno bazikubye. Kaakati n'obadde okyaliawo nga tebinnaggwa, Russia eyongedde okulaga nti egezaako okutebenkeza obulamu bw'abawanayinki bwe bamaliddeko biliyoni rubles ebaddeemu mu obukadde 3, ekyo kitegeeza miliyoni dola 18 ezo nno nga ziwereddwayo eri abantu abarasha bano abatuuka okubanga bakosebwa mu nnumba z'omusajja ow'eggwanga erya Ukraine ezo zaatanudde ebiseera bino okubanga akulira mu bitundu bino eby'ekuruski. Russia egamba tegenda kubanga eganya bantu baayo okubeera mu buyinike obw'amaanyi wakati nga g'amagye gakola ogwago ogw'okwagala okubanga batwalaganya amagye ga Ukraine naye n'obulamu bw'abantu ba bulijjo butwalibwa okubanga kikulu nnyo, n'olwekyo tugenda bawa ssente mulina okubanga mweyagala.